Yes, we have been ku Samuel TV. Jina kusabu subscribing ate or like nge video. Mbani update si. Kwa sana mauli ya gata mbila tambula mkambi ya rumatiki. Wikadi mbao kukatusako. Nekukumila mkumbanya kubako chumanyi chitambula tambula. Kisaidi ya basitibu wa familia wa abarumatik entertainment. Tinga kusabu subscribing ate or like nge video ino. Uja kubafuna ekisinga. Ate chija okukugasa. Update simba na zumbu juwa tinga sose zino nyilizako. Rwani songa na kusawa subscribe nga to like nge video yenu songa za Frolence Nampijja ali omukuto gwa Facebook ne social media sites ezwirako bata muzibifananya bino video nga obengira ba binga balaga embera gye ali munaka kati wafanana necho si chipi okubanga bata muzibifananya bibambi bakuba kale kinkozo obirwachi babijeni batandika to bisasanya ate kati sawa zino nenga si chipi kwaka kembera ya chuka tebikyali nge ebyedda bwe yali nga bwe kimwagatiira kigatiire kati essaawa zino obulamu bwakyo kwa kutwaliza wamu embeera ye yakyuka ssente yakufuna kati zaawira bwe kimwakitambuza nga bw'ayagala obulamu bwakyuka ssente alina emirimu gy'alina gye giri giri egyabali ababedde jjukira mukozi ku TV kwegamba emirimu gye gyakwasaganya emirimu gy'amaanyi nnyo essaawa zino obulamu bwe bwakyuka tusobola mugeraageranya ku bantu abanaku Nampijja tusobola mugeraageranya ku bantu banaku mumugiraganya ku bantu abakolamu era balina akasente kaabwe lw'ensonga ne kusaba subscribing at liking the video bagita Samuel TV UG bani updates ezina vali buli kadi buli saawa ensonga za Frolence Nampijja Nampijja Frolence Nampijja Frolence omuzanyi wa romantic abamu abasinga ku mukutu gwa Facebook ifananyi bino babikomenti nze kubambi ku comments zabo tezibadde ndo kukwajiza amawasinga bagambye ebese singa omuntu kasito kyuka embeera n'ofuna akasente obulamu bukyuka n'endabika ekyuka engoye okyusa ennyambala olya bulungi skini yeekola yokka ebise ebisinga awugula ku bizigi ebyebe jjukira ebizigi ebyebbeeyi nabyo babyanjawo ku bizigi ebya layisi kyusuubira nti ojja kugula ebizigi ebya layisi skini ebirengera bikalungi no oba weetekamu akasente oba oli ebyokulya ebijja okukola sikini okutwaliza wamu oba oli ebintu ebijja okukola kye bijja okwanguliza obulamu oba oli ebintu ebijja okukola mu mubiri gwo oba oli ebintu ebijja okukola mu ki obujja okukola balance diet mu mubiri ne wali omuntu oba munaku ebiseera ebisinga obeera ku miwogo emiwogo tegina kyegikola mu mubiri emiwogo gikonya bukonya mubiri naye wano omuntu onywa ku mata n'olya ku magi n'olya ku migaati n'okukyusakyusa diet n'okola diet y'emmere nga ejja kuleetera okubeera ki ng'olabika bulungi omuntu kasita ofuna kasente nebeera munaku nsonaki basinga bambi abasinga bwe batuuka mu ki mu sente obulamu obulungi endabika ekyuka kati nina batanzi yennyini era obulamu tebwali bulungi okutwalizaamu naye kati bwe yafuna ku sente obulamu bwakyuka tebikyalinga eby'edda era naye alabika bulungi emuntu gw'osanga n'okola kino omu ekitiibwa emuntu gw'osanga n'ogamba yi Nampijja yono ojjukira nina batanzi naye ebifaananyi byabwe bisaasanyako ku Facebook nga balaga obulamu engeri gye yali afaananamu edda naye baba nga naye bambi yali mubi nnyo naye kakati essaawa zino tusobola mugeraageranya ku wedda kugamba bulabe owedda ogamba nti owedda yali mukadde ate wakakati muto kati kyekimu ekirina ku Nampijja Frolence mutunulya kati essaawa zino oyinza okugamba nti edda yali mukadde essaawa zino muvubuka kwegamba si byangu naye obulamu bwebo mbeera bwekyuka buli kimu kikyuka omuntu kasita ofuna kasente obulamu bukyuka era buli kimu kikwanguyira buli kimu kitambula bungi buli kimu kitambula kiriya twabawo kiyinza kukulemesa kutambuza bulamu obwo mu ngeri gy'okola ki gy'obwagalamu nakusaba subscribing Samuel TV UG ate sigale nga nfollowing mba n'amawuli agatambatambula mu kambi ya romantic buli lunaku buli kadde songa za Frolence Nampijja songa za Nampijja Frolence batambuza ebifaananyi ku Facebook nga balaga embeera gye yalimu edda ne kakati bwafaanana balenge gye babijjaseemu nga balaga edda bwe yali afaanana ne kakati bwafaanana kugamba edda oyinza okugamba yali mukadde kadde muto kyuka ng'edda yali yakyali muto ate kakati akuze sibya ndozo mulengira abami mukazi wa tufana nga katono kazi nangi ensi ensi giveeko guno gira yobulabi osika katonda ajja kukyo sizembera nawo otye osobola okubeera obubi mu mwaka guno gujja n'oba binoodi n'oba binnyonkondo kagamba mbasaba mwene bambi obeerenga bagumu wonna w'oli kanya kuguma kanya kukakana obulamu bujja kukyuka anytime akadde kona ojja kuba okyusa obulamu kasitobeera mugumikiza kasitobeera mukakamu
Kyo sijja kutambula kiriya. Wali ina biteka mu kupaku kanyo. Wali ina kubira no bugumi ekiriza. Obo ina kubira nga. Wali mukaka. Kijja kuba kitambula kiriya.